namira eddagala namira overdose kuba we nagenda okwebaka neebaka nnyo kwolwo olunaku napulira sirina maanyi naye nagenda okisimuka nampulira waliwo omuntu ali mu kunkozesa naye ng'alina amaanyi mangi nga sisobola mulwanya kati n'omuntu nali simutegedde kuba omuntu oyo yaliwo ejenti wange yali amutudde ku mulimu kwolwo olunaku abagenze naye nga bamuyise ku mulimu naye we namutegera n'afukamira neyeetonda naŋŋamba simugamba ejenti wange naye nange saamugamba so tuna kyomugamba wali nawe nosereka saamugamba mumbeere wayisibwa otya gwe nga gwe nayisibwa bwe kuba ekisooka nali mulwadde Okay, wabale kutweyungako gwenna atulaba ali ku Nyondo Media nga bulijjo yenze Nyondo Rozet era nga tukyali wano ku ddungu tukakalabiza emirimu gyaffe mu kunyigirizibwa mu bulungi ne mu bubi so nako olwaleero kifo gye ndi eno bankyogere naye nga kale tuli ku ddungu kyoba omanya ndina omwana ono yatuusibwako ogw'obulisa-maanyi naye nga olunaku olwaleero tulina kubanga tumanya gye kyatandikira kubanga ate kati bwe kituuse bambi embeera mbi nnyo nga bw'okiwulira ye gwaniddya kaakati otandika otya okojja waneeno era wajja bbanga ki najja mwaka oguwedde mwezi ogw'ekumi mwezi ogw'ekumi ojja otuukirawa era niyakuleeta natuukira ejenti wange mwogera amanyi kuba nayogeddeko naye talina buzibu naye kyama nga tusobola tukireke kuba talina buzibu ng'oyo omuntu natuukirawo ejenti wange neera we nabeera ebbanga eryo lyonna otuuse akurisivinze muli ewaka wali ogenda ku mulimu ki nali ngenda kuba housemaid wali ogenda kuba housemaid kati ekintu ekyo kyogambye kituukawo kiti amaze okuleeta oli waka oli ogenda kukola kuba housemaid kyekyaddirira nali ngenda kuba housemaid kati ono agent akola mirimu mingi kati aleeta n'abalenzi n'abawala bonna kati abalenzi bo tebabeerawo bbanga ddene kati oyo omulenzi gwe yaleeta abalala baali bagenzi kati eyo yasembayo okuvaawo kati abo wali mubeera ye yajjawo atya era kyabawo kitya agenti wo teyaliiwo tiwaliwo omuntu yenna yenna gwe yaliwo eka mu nnyumba yali amutudde mulimu kati nze nsigaddewo nzekka kuba nali mulwadde nga ngulidde eddagala kati ate omulenzi we baamutwala nga agenti naye agenze mu mirimu mirala ye n'akomawo ansigaddewo nzekka
Gwe natulaba ebigambo by'omuwala bitono era bitono ddala. Biseera ebisinga omuntu abeera muzimu tatera kubeera na bigambo bingi nnyo. Omwana ekyamutuukako busaawa eno lwaki tuli wano eno kyo kikulu kyamaanyi, naye just ngenda kuwa akakisa ku anti we abeere nga atunyunyulamuuko ye nga ye, kubanga kyewuunyisa naye sookoleke bwe kintu kyokyagwawo tewagambako anti wooyo ejenti samugamba. Lwaki? Natya nnyo nera samugamba. Ki ekyaddirira? Kiri kimaze okuvaawo akomewo tomugambye osirise? Ki ekyaddako n'ogenda nokola? Wayitawo ennaku ntono nange nengenda nenkola. Okay, gwe natulaba katusooke tuweeko anti ono omwana abeere nga atunyumirizaamuuko gyetwagala twetaaga obuyambi okuva eri ewaka w'omuntu omu, era nga kasooke twogereko naye ye atubuuliremuko olaba nayogerako n'okusinga omwana omuwala kuba buli kimu akimanyi talina kyatamanyi. Tagenda kulabikira mu kamera for some reason, si mu bubi ne kasita asobodde okuyimirirawo omwana ono yandibadde yamusulawo ng'abalala n'agamba yafuna obuzibu sagala kumanya yandibadde yamublookinga era yandibadde nga enamba yaziggyako so ba agent mufune ekyokuyiga. Omwana obuzibu buno bwalimu bw'amaanyi nnyo naye teyamusuula ali naye, so katwogeremuko naye tulabe era ki ekigenda mu maaso, ki ekiriwo kye mutannamanya. Kale mukwano nawe gyebaleko lukwakwayo gwe tunyumirizemuko muno omwana azze kuba gwe yamuleeta ebisinga obimanyi kuba kati yenjogeraye nga yosobola okumulaba. Omwana oyo namuleeta era nga wayogedde mu mwezi ogw'11 naye nga omanyi embeera y'e Dubai ebiseera ebyo emirimu gibadde gyo tegirabika bulungi ng'emazima, naye nga omanyi ebyemirimu nti buli omu aba n'omukisa gwe okitegeera kuba namuleeterako ne banne abalala, so banne abalala nensobola bonna okubatwala mu mayumba era gye bali bakola, naye ye n'alwawoko era mu kulwawoko n'ayingiramu ne ka overstay. So kati mu mbeera eyo n'esalawo muyiyize mufunire ennyumba zino ze bayita eza kaliwali obadde ozimanyiko mu mbeera eyo weetyo. Era ndeeta n'abawala n'abalenzi sibateeka mu accommodation y'abawala, abalenzi babeera mu accommodation ndala, era sibaleeta bangi nti babeerawo bangi nnyo abaana tebalina mirimu, nedda ndeetayo omu babiri ne mbafunira emirimu ne bagenda wentyo. So kati era n'abalenzi nali ndeseyo abalenzi babiri, munne n'agenda n'abawala bonna ne bagenda, oyo omulenzi yali asigaddewo omu. So mu mbeera eyo omulenzi oyo naye nali maze omufunira omulimu gwa cleaning ne mutwala okukola, era olwamutuusayo buli kimu ne bandaga nti kiri fine, era nze olwavaayo nenzira mu byange nga omanyi agent tatuula abeera wano ne wali. So mu mbeera eyo nkomawo ewaka, kati wenkomawo omulenzi oyo omusanga akomeewo, omubuuza ate byatambudde bitya, nga tonkubidde ku ssimu kunyinyonnyola. N'aŋŋamba abaŋŋambye enkya neetegeke ngenda ntandika okukola, okitegeera. Ne mubuuza lwaki tewankubiddeko, yali talina line ya wano naye namusanga ali waka. So enkeera obudde obwakya omulenzi era n'agenda ku mulimu okukola, naye embeera yonna ebaddewo omwana omuwala yo yakola ensobi yali y'amaanyi kuba ye ekituufu teyaŋŋamba, okitegeera. Siina nze kinamanya kozi nasanga buli kimu ewaka, of course yali mulwadde ngera omulaba ali week naye nga mmanyi nti mulwadde nga yes, kozi nali maze muwa eddagala ne mumanya nti mulwadde, siina na mbeera yonna gye nalowooza nze ng'omuntu. Omwana akoze mu nnyumba mwezi gumu paka myezi 6, nali ndyawo nga nkubirwa amasimu nga neebuuza boosi we yankubira direct.
Omutakayo mu yennyumba. Omwezi ogusooka ogwokubiri. Nga oyogera naye. Nali njogera naye ku ssimu bulungi ng'era ali very okay talina buzibu. Nga mubuuza ku by'emirimu biri bitya nga ngamba emirimu kitambula bulungi tamenyeka takola kinga ali very okay kyensobola okugamba. So kati we bankubira essimu kati after some months ndowooza myezi ng'esatu myezi ng'ena n'abula ku layini wabula saategeera nsonga ki wabula yamaze n'aŋŋamba nti essimu ye ya blacking out ennamba n'aziluzinga contacts and everything so kuba nagezaako munoonya mu obudde nga simulabako neneebuza ye omwana yabaaki naye nga mbeera mulowoozaako naye nga siina wamusanga. So one day it was night zaali saawa nga 2 ez'ekiro. Zaali saawa nga ndowooza oba 4 oba 5 around awo ne bankubira essimu ne baŋŋamba do you know Joanita? Ne mugamba ya nga boss we yambuuza ne mugamba mujjukira bulungi kuba of course ba agent supplying abaana bangi okitegeera olumuweerabiranganya okitegeera naŋŋamba Joanita ne mugamba yes mujjukira abadde ki ne baŋŋamba ali mu ddwaliro era nali so shocked okumpulira nti ali mu ddwaliro ne neebuuza buzibu ki obwatuukawo. So kati omusajja nga omanya bw'olabu tebagenda baanwa nnyo ku masimu teyannyonnyola nnyo nsonga okitegeera n'avaako naye ne kibeera nga kinnumiriza okumanya lwaki ali mu ddwaliro. Obudde bwali buzibu of course it was night so enkeera nze kennyini ne nteekako ssente ku ssimu n'enkuba kati mu kkuba omusajja n'agikwata wabula nampa ennamba gye nina okubako ennamba gye yampa yali ya ddwaliro. We yagimpa ne mukubirako ne mbagamba njagala kwogera ne Joanita. Is it possible? N'aŋŋamba kankuwe ennamba ye ab'eddwaliro ne baŋŋamba katukuwe ennamba ye oba omufunira. So nayogera naye ku WhatsApp saakuba direct nenjogera naye ku WhatsApp yali kwali ne mubuuza buzibu ki okutandika okumbuulira ebyo ebyatuukawo naye mu olwo olunaku lwe nayogera naye n'aŋŋamba baamaze okumugamba mu ddwaliro aveeyo like nga treatment ye eringa eweddeyo oba bamusiibudde naye nga talina wakudda talina watandikira talinaako oluganda kuno ku Dubai ogyeko nze agent we. So we yaŋŋamba ne mugamba okay fine ngenda kukola ki ngenda kujja twogere. Kati ne neetegekaawo nali manyi ngenda nagenda nkeera wabula n'aŋŋamba bansiibudde naye siina wakugenda. Obudde bwali bwalwagula nga zigenda mu ssaawa nga 1 ey'ekiro nempalirizibwa ofuna entambula paka mu ddwaliro. We natuukayo nensinkanako abasawo ab'enjawulo ne banyinyonnyolamu embeera. Of course Nyondo Media nga omanya amalwaliro gawana omuntu okuzaalira mu ddwaliro oba ozadde bulungi oba tozadde bulungi kya bbeeyi nga wokiwulira bakyajinga bukadde 14 okuzaala omwana waneeno ekyo kyo kimanyi nkakasa. So mu mbeera eyo twagezaako okwogera n'abasawo nengezaako okwegayirira nze ng'omuntu kuba omwana ewaka background si nnungi ekiri awo. Kaakati gwe tekyakwewunyisaamu ekyo I was so shocked. Nali so surprised. Walowooza mbuno mukama we. In fact nze nali manyi oba yava e Kampala ng'alina omuntu kyenali nsuubira by the way kyenasooka okusuubira naye neŋŋamba naye omuntu gwe twakozesezza medical kuba namukozesa medical ng'agenda kujja ne bandaga nti biri ki negative naye nga omanyi ebyuma byaffe e Kampala onoomwana asooka okufeekinga olupapula n'alaga nti it's negative naye ng'alina omuntu munda naye nali so surprised because reality nali simanyi nti Joanita asooka okubeera n'olubuto gemazima. Era weyaŋŋamba kyandowoozesa nnyo kati ate bwe yamala okuŋŋamba omuvubuka bana ekyanzigwako kaliso nga tuzeeko emabega lwakuba nti omukyala wali omulabyeko bosi woona omukyala so omukazi bosi nedda simumiti katono yayinza okutubuulira ekituufu atutaddeyo kakati omukyala oyo bwe yakitegeera teyakyusaamu feesi bakutekawo mbeera yonna ng'ayinza okulowooza nti nno olubuto olwo lwa bbaawe. Kuba obudde obwo teyaliiwo. Omukyala teyaliiwo. Kuba tewali kiraga nti ndi lubuto yadde. Tewali kiraga nti wali lubuto. Naye ng'amba mawulire gaatuuka ng'otutuusa mu ddwaliro.
Tebajja kuba we navaayo saddayo. Tewadde kati tomanyi omukyala kyabeerawo na musajja kati omukyala nomutasobola kulowooza n'agamba bbaawe nti omwana olagaba omwana omusajja yakikola. Tekisoboka kubeera omwana era kale eraga wadde omwana nti akyali bebi nti muwere era alaga nti mufirika. Kati awo kasooka embuuze lwabbanga ki lwali lwabbanga ki? Mu ddwaliro bagamba myezi 6. Bagamba myezi 6. Yagenda yokola yagenda mwezi ki? Yagenda mu January nga yakatandika. So January, February, March, April, May, June, July, se myezi 6. Omwana w'emyezi 6 amuzaala atya? Owaayi mubuuze nange mu ddwaliro awo nali siriiyo nze bankubira amasimu ng'omwana yamuzaala tannatuuka. Yamuzaala tannatuuka. Kati ali luddawo? Omwana ali mu incubator. Kati sookoleke wabeera otya ku mirimu ewa bakama abo buli lunaku ng'okola olubuto olwo tebaalulaba? Olubuto lwasigala nga lutono. Nga lulinomo nga olwa bulijjo. Kaakati gwe tewakiraba mbu tokyagenda mu nsonga n'olowooza n'ogamba owaayi ndabika nasuba? Nagendangamu lwakuba nasikipingangamu naye nga ngendamu. Olina emyaka emeka? Nina emyaka 21. Kati abazadde b'ekiseera esaawa ne balina kye bamanyi? Tewali kye bamanyi. Oyagala bamanyi oba toyagala bamanyi? Bajja kumanya naye nga si kati. Toyina sayini yonna gye wafuna gwe nga gw'omuntu kuba omuntu olubuto wuyo asesema wuyo alina kamunguluze ku mirimu gye giba wuube mu biyumba weewulira bwe tuna sayini yonna gye wawulira n'olowooza muli tuba waliwo ekyamu kyonna? Tewali challenge yonna gye nafuna. Tewayoyaako muno kino gye yakiri wadde toyina wadde sayini yonna? Nina sayini kuba ne ku olwo nakola emirimu kuba baali tebaliiwe ne nkola emirimu bulungi. Ekiro 6 olubuto nga lunnuma nera kukubira ambulance ne bantwala mu ddwaliro. Naye sirina buzibu. Kyabawo kitya akaseera kyabeera weewulira otya bakusanga kuteeka ku ambulance okutwala mu ddwaliro? Olubuto lwali lunnuma nnyo. Lwakuluma bulumi? Lwannuma bulumi nga bulijjo. Kale nga olubuto nga lulwadde ng'olira olubuto lukuluma oba. Tolina kiri kyolulya munda mu gwe nga kiguluba munda mu lubuto ekitali kya bulijjo? Jesi lwali lwazimba wano wansi nga ku kkundi naye nga si lunene. Ewaka walekayo yokko omwana wali ozaddeko? Nedda. Tozaalangako? Ono omundi gwali gwakumeka okubeera n'omusajja? Gwe gwali gusooka. Omundi gwali gusooka? Ate nga kyali kyabukake? Owuli otya mu kaseera kamusolo tukasika? Era nawulira bubi. Tewatya nnyo akaseera ko ng'omubuluko omaze okukola ekintu ekyo nga maze okukwata? Era natya nasula na bweru kwolwo. Wasula bweru kwolwo? Ate anti wo teyakitegera nti osuze bweru bwa? Nasula weeru ku balukoni. Wafuluma balukoni ekiro n'osula eyo teyakimanya? Omanyi okutandika ekintu mu bubi kati n'omwana experience gy'alina. Kati ye omuvubuka okuva ku olwo mwasigala mwogera ku ssimu nga mucommunicatinga kale nga abantu ab'emikwano wagendako n'ennamba ye? Soogera naye nze neera ku olwo nakoma okwogera naye kuba wayitawo ebbanga ttano nze ne ngenda ku mulimu. Before wali omulabyeko nakugamba nako nti oba nkwagala? Teyaŋŋamba. Kaakati essaawa eno omwana ali mu incubator. Kali nteekateeka ki eriwo? Essaawa zino Nyondo Media kitusinga okwetaaga family y'omulenzi okureaching out. Kuba kituufu ebintu bya incubator like omwana nga ali mu incubator si kyekintu kyoyita ekyangu. Kuba wetubeera wawanvuko n'eddwaliro weriri okitegeera. Tulina ogendanga mu ddwaliro tutwala amata. Buli wiiki tulina ogenda. Nedda mukwano.
twasobola okuraisinga obusente obutonotono ne tugulayo bagiyita simanyi oba milk biki ekamula amata mu mabeere ga maama twagigwa naye yali ya nusu 600 sente nyingi si butini mu mbeera ne tugigula era agikozesa weeri awe waka era agikozesa kamula ne tugateeka mu fridge then paka olunaku lwetukola okugenda ne tugatwala naye gwe balamu transport uno mukyala muzadde kati alina okuba ng'omulabirira bulungi alina okuba ng'anywa buli kadakiika omusaayi gulaga mutono mu mubiri so olina okuba ng'ogula ebintu ebizaamu omusaayi which is sente teziriiwo mukwano ekirala tetumanyi ddi fine omwana yebajjamu tetumanyi oba naatuwa omwana kuba twagezako konvisinga abasawo ne tubanyonnyola embeera ne buli kimu ne batugamba kuba baali batusabye bukadde 14 ne tubagamba ezo sente teziriiwo tewali asanazi nedda baali batugambye omwana okumutuwa after nga amaze okukula obulungi naye tulina osasula bukadde 14 ne tubagamba sente teziriiwo ne tubeegeya ne batugamba bagenda kukoma bukadde 10 era ekyateesa ono kugenda kunoonya sente afulume anoonye sente nga n'omwana wakula mu myezi 3 gw'omumanyi bulungi nnyo omuvubuka mumanyi simumanyi nnyo nti famire yaabwe njimanyi ne buli kimu naye mu mbeera gye twayogeranga ng'owulira ewaabwe balinawo ki ku busente era nayogerako ne basisita be naye olw'embeera emu ku ndala enamba zaabwe sofesa zo naziluuzinga naye n'enamba ya sisita woomu naye yali ya Saudi Arabia essaawa zino wekiteekako message teriiko omuvubuka namukubira nengezaako okumunnyonnyola nandaga nti akitegedde kuba senga teyakikola yali badde yakyegaana yali badde ngamba munnange naye kakati oli omuvubuka obwo mutumula ayinza okugamba nti balimba omuwala oyo ateekeddwa okuba nga yajja n'olubuto bw'obalabalamu ekyo kinyonnyola tewati omwana yajja n'olubuto nedda mukwano tasobola kubanga yajja lubuto kubanga ebbanga lye yajjiramu olubuto lwali badde luli mu myezi either 8 oba 9 yali badde azaala omwana nga yali badde azaala omwana nga mukulu kozi yajja mu November kati gubala November December then ne January omusanvu myezi 9 yali badde azaala omwana nga mukulu ne buyadde wa myezi 6 kati omuntu bw'okoye watulayo n'agamba nti kyakanoza muntu mulala gwe yakikola naye biki bitwala tugende ekyo okyogerako tekisoboka nti maybe bagala kubba sente bagala kyonna kina kiri balimba Nyondo tetulina nsonga lwaki tuba tujja mu zi kamera okitegeera tetulina nsonga lwaki tuba tujja mu kamera nze agent nze nganze sizze mu kamera setaaga for security reasons ekintu ekirala nze ng'omuntu n'alibadde sivaayo okitegeera naye evaayo ku lw'ono omwana lwaki yali muwala musirise ate nga muwulize era be bamu ku baana be naleeta ng'ono ye njagala n'okusigala naye kuba yali muwulize John tatomutuma tokola ki buli kimu yes madam yali so calm that's why nafaayo nnyo okulaba embeera yonna yatuukawo ne buli kimu naye nali sisobola kumutta oba ne mukasuka ebweru oba nenkola ntya okitegeera lwa nsonga yali mwana mulungi mu bufunze nti baamukuza bazadde be baamukuza kyesobola okugamba kakati nteekateeka ki eriwo essaawa y'olwaleero okubanga omwana ono omwana we avaayo n'ekirala nyinza okubuuza ku kintu kyenteekateeka omwana okuvaayo naye nga tenaye omwana naye alina endowooza yeye nga ye awo mubuuliza kati mukwano olaba oyo omwana oyo mwana muto ate nga omuzadde atanabakutuuka si bwe kiri era tewakimanya kubanga abakyala bagenda bagamba mwana wange namubonabonera nemwetikka emyezi 9 beetikka omwana oyo nayita bintu bingi nnyo njagala kulya kyo njagala kulya kiri omwana abaluma biki bitwala tugende gwe byotayiseemu si bwe kiri. I'm sorry to ask this, I have a reason. Kakati omwana oyo tolina muli mutima gugamba nti kasita mwana just ade muto simbade sinafuna nnyo nalabye ekiri awo akamuleke ngende nkole byange. Ekintu ekyo kirowoozaako ki ekikuli mu ndowooza yo n'enteekateekayo omwana omwetaaga oba n'ogana okutuninga obulamu bwo okyogerako ki? Omwana ye mwetaaga sola muleka
newankubadde namuzaala abanga tatuuse oba saamutegeera naye neerobeera okiwulira mu mutima nti mwana wo. Kale kyembali njagala okumanya obuzadde buba buzadde tumuzadde asigala muzadde kuba ono omwana muto kazi wagamba alina emyaka emeka? Emyaka 21. Emyaka 21 nenga naye ekiro ekyobuzadde akiwulira omwana we amwetaaga. Kyembali njagala okumanya ekiri mu mwana ono. Kati tuzizaako ki? Essaawa zino kitusinga okwetaaga family y'omulenzi oyo reaching out. Omulenzi wagambye omumanyi? Omulenzi mumanyi amannya ge bamuyita Nangosh Arthur. Ye Arthur. Alina baganda babiri, kuliko Maureen kuliko ne Lydia. Bonna bali Uganda. Kozi n'omulenzi we namukubira n'angamba ali Uganda. Okitegeera? N'angamba ali Uganda. Simanyi byabaawo, simanyi. Newe namukubira n'angamba ndi Uganda. Newe namunnyonnyolamu ku nsonga z'omwana. Kuba omwana kituufu ye bambi yakola ensobi. Yakola ensobi obutangamba kyekyo kyo kyensobola okumunenya ku ekyo. Osanga wali baddewo solution. Naye we nakubira omulenzi nengezaako okumunnyonnyola n'osoma audio zange n'andaga nti akitegedde. Kuba nze wenzikiriza senga yali takikoze oba teyakaka mwana ono yali badde akoze eki, yali badde abyegaanye. Ne teyabyegaana mbu nedda sibikola ngoba what. Tewali kyeyeegaana bula yazisoma bulungi n'akitegeera ekyaddirira kwali kumbulookinga. N'ambulookinga. Teyaddamu kunyega nagezaako kutekisinga sister we tali ku line naye. Oba yagenda family yaabwe n'agamba ono temuddamu kwogera naye nze simanyi. Wabula mikwano Lydia, Maureen, Arthur. Lydia ne Maureen muli bakyala. Muli bazadde muli bamaama. Kubyamu akafaananyi ng'omwana owuwo gwe nga gwe Maureen oba Lydia. Ng'osindisa omwana we agenze ku kye yabonebonera family ye. Ne wabeerawo omuvubuka amukozesa. Okitegeera? N'amala n'amudampinga waati. How do you feel? Ng'oli muzadde mazima ddala. Mbadde nsaba mu reaching out at least mubeeko obuyambi bwe muwa. Essaawa zino mu ddwaliro omwana ono bamwagala asasula obukadde 10 okumuwa omwana we. Ekituufu omwana we amwagala tajja mwegaana. Okitegeera? Ne bamwagaza obukadde 10. Ekirala nina kye bayita obuvunaanyizibwa. I have a lot of responsibility. Ng'ovudde ku by'emirimu ne biki. Omwana ono kennyini essaawa zino wenjogera responsibility osobola okufumiitirizaamu. Osula teweebase olaba oba omwana abandi ali bulungi, talina bimuluma, talina biki. Nze nange kennyini ng'omuntu ayogera sizaalangako. Naye nina obuvunaanyizibwa okumakinga sure nti ali mu mbeera nnungi. Ayagala ebyokulya, ayagala ebyokunywa, alina bina alina biri, kati ndaba amagulu gazimba ate ne ntandika okukyeneŋŋamba oba kati abadde ki, oba ayimiridde nnyo, oba atudde nnyo. Omuntu omulwadde yenna omulaba ng'afuna mangu obulwadde ssenyiga amukutte ekifuba kimukutte omulaba mutwe gumuluma buli kadakiika kwegamba simanyi mukwano nina obuzibu bw'amaanyi. So mbadde nsaba famire y'omuvubuka oyo wabula banaagaana okubaako kye bakola Nyondo ngenda kutimba ebifaananyi byabwe vidiyo zaabwe ne buli kimu ku mikutu. Njagala bave ba reaching out baje mu inbox yange netaaga njogereko n'abantu abo. Guno omusaayi gwabwe si gwaffe. Si gw'ono omwana kuba mami we teyamusindika bweru kujja kuzaala. Yamuttira future ye. Okitegeera? Omwana yali akyali virgin. Yamwononera future ye. She had a future ahead. Onfuna. Amwononedde future ye akoze ebyekisiru. Ate alaga nti no talina kyagenda kukola atubulookinze. Abazo tubulookinga ndowooza agende ne family temubaako kye mwogera. Arthur omumanyi bulungi. Arthur Maureen sister wo, Lydia sister wo. Nina ebifaananyi byabwe bonna. Wangambako sister wo yalina emizannyo gy'azannya, yalina YouTube channel ngimanyi. Ngenda batimba buli wamu ekyo kyonkukakasa. Alina YouTube channel? Sister wo yalina YouTube channel, yalina emizannyo gy'azannya bino nga olaba aba actinga ne bapostinga bikiwe ebityo. So sister wo abamumanyika abatono bamumanyi. Wabula Arthur njagala family yo mu reaching out. Tuogere nga abantu abakulu. Tuogere n'omwana no kuba bazadde b'omwana essaawa zino tebakimanyi. Ne tumanyi buzibu bwenjolekedde in case of anything. Nze atandikibwako. Okitegeera bulungi so mbadde nsaba. Siragira wabula nsaba. Muveeyo mu reaching out.
twogere tuteese ng'abantu. Essaawa zino omwana mudole bamwetaaza obukadde 10 ekyo kyo nkikugambye. Bamwetaaza obukadde 10 obusasula bamuwa omwana we. Ng'ovudde ku ekyo tulina okukola empapula omwana oyo alabe ng'afuluma. Ko anaaba tafulumya agenda yingira overstay. You know what it takes wano ku ddungu buli kimu oba okimanyi. So mbadde nsaba busabi. Wate n'abasigadde abatulaba era abakuwuliriza Rozet tubadde tusaba buyambe bwamu. Kuba ekituufu omulanga nkubidde family naye simanyi oba eneevaayo. Okitegeera. Simanyi oba family ye eneevaayo. Wabula tubadde tusaba busabe tubeegayidde bwegayirizi. Tusaba ku buyambe bwammwe. Yenna anaabasobodde kuba omwana alina okuvaayo mu ddwaliro. Obudde butambula ebbanga ligenda. Dakiika 2 ng'emyezi 3 gy'aweddeko dda. Anti myezi 3 omwana ng'amaze okukula lumala okulaba bayita maama we ne bamuweerawo. So kati tubadde tusaba atlist mwere ebbanga tubeegayidde bwegayirizi. Yennyabo. Nenga bambe bale buvunanyizibwa obwo at least kibe ekyokulabirako eri beegentisa abalala. Nabasuula abantu wano eno. Nina so yena akola yaba muzeeyi abo babiri. Munnange Rozet nange ndi mwana alina abazadde. Okitegeera. Nange benkubira essimu ne ngamba maama embeera eriwo etyo oba taata embeera eriwo etyo. Kati gwe kubirizaamu omwana w'omukazi wuyo yali tazaalangako. Alina virgin. Okitegeera bulungi. Omuzadde wo okuwulira nti embeera eriwo etyo. Nali sirina gwe nsobola mmusuulira. Naye n'ekintu ekirala yali mukazi mugonvu nga mukkakkamu. Omulaba. Kale ebisinga Mukama Katonda yasinga okumanya naye ng'essaawa ero eriwo omuntu yenna abeera asobola. Ate omanya tuze n'okufuna omuzira kisa abantu Mukama alina engeri gy'akolamu mu kisa kijja. Sobola okuva mu muntu naga nti ensereza eddwaliro ezisobola ozikiriyalinga. Nga tulina esente by the way. Nagamba ko omwana ekyo kyamutuwako nti kakiriyalinga sidwadde sinza natawa omwana. Abantu gye bali balina emitima emirungi kyobula nga twagala okuyambibwako bannaye ne gavumenti waffe naye tufeeko. If anything happens ebirenge esobola okutuukiramuuko tulina abazadde so abali tulina abazadde abali mu gavumenti abali basobola okuba nga abalumizibwako ku baana nga baneeno. Omwana azze kati ku myaka ginene emito ddala naye ate nabira nga asinkanye buzibu buno bwe buti bwennyini tubeere nga banange tuyambibwako. So jja kukoowola na kumenya bantu naye nga mwenna bali mu position ze zisobola okuyambako okulumirwako ku bakyala. Wati omwana watu so basobola okuvaamu omwana essaawa eno kati takyali mwana kati mukyala kuba kati alina mwana munne ku nsi. Naye nga tusaba obuyambe bwammwe yonna gye muli mweliriza omulanga olina kwogera kino baki omwana nabe nga asobola okufuna ebujje eri okuba alitagaza badde manyi agenda gagege kikali mwana muto tazaalanga nako ntya ako ne weekaleka nja kuzaala abaana abalala naye munnange omutima gwamaze dde okola ki ogw'ekizadde gwamaze dde okudevelopinga so omwana awulyanga amufiiringa okutambula nadde bakanaaleka omusaayi gwe mabega nawe so kiyimaginingamuuko oli eri Uganda naye ng'okimanyi nti waleka omwana wo Samuel tomanya ali atya tomanya ali mu mbeera kimanya ali ku ki kiruma at least ko nti oba abavudde mu bulamu bw'ensonga bakawuti akaleka okumanyi omwana wange yagenda naye omwana omulamu kiruma okumuleka eyo gwe n'ogera n'otambula so n'olwensonga eyo katumalirize story y'olwaleero naye nga mbadde nkusaba owoye ebigambo nga 3 oba byakubuulirira oba byonna byosobodde tube nga tuggalawo abantu bawulira n'asobola okuyamba inshallah. Kale mukwano kisobola okwogera ku nsonga emu njja gitunuza mu ba agent. Agent yenna gy'ali oba yonna gy'oli oba akeera ku makya n'oleeta omwana w'abende ku ddungu oyo omwana bwe bavunaanyizibwabo. However wabeerawo abaana abeesuulamu eddalu kozi gye bali mulimu abaana abalungi n'ababi. Omwana omuleeta n'akufuukira ekizibu. Waliwo omwana gw'oleeta ye n'abeera mugonvu era n'omufunira omulimu n'akola n'abeera successful. Okitegeera bulungi. So agent yenna yonna gy'oli oba omanyi omwana oyo wamuleeta oba buvunaanyizibwabo omukwano mu mbeera yonna olina okuba nga omukwasaganya oba ali mu mbeera ki oba ali mu mbeera ki. Kyensobola okugamba ba agent then abaana mmwe betuleeta mubeereko abawulize eri ba agent bammwe
kuba yabeera amanyi obulamu bwo ne buli kimu wagenda obitambuza ku ddungu ne bwe ogenze mu nnyumba lazima osobola okufuna obuzibu naye ng'omuntu asookerwako ye agenti wo okitegeera kati singa wakeera ku makya nonnyonnyonnyola kyokka nze munnaye nkubulire nze bano abaana boolaba buli muntu mutreatinga abanga sister wange abanga brother wange emmere gyenfumba gye tulyako ffenna waba mukene abeera mukene weba nnyama ebeera nnyama nze siina nti gwerya muceere nze ndi matooke nedda era tusobola okuliira ku lusaniya olumu n'abaana abo ne simanyi oba oli kumukonvisinga oba kumwegayira namugamba toyogera tomugamba simanyi naye alibadde aŋŋambye kozi nali muyisanga omuganda wange ddala okitegeera anyway simanyi naye nga kyetusinga okusaba bwe buyambi kuba ensobi yabaawo tetukyalina kyetuzza so tusaba busabe buyambi mukwano kale so olunaku lwaleero lutambudde naye nga maliriza mbajjukiza aba Speed Express Tours and Travel ate nga ebyentambula waneno mu UAE beba kafulu ate nga balina branches ez'enjawulo gamba nga mu Uganda, Rwanda, waneno mu UAE balina branch Abu Dhabi ne Dubai nga nate era bakola visa eza buli kika kyonna gwe ndiruddawa njagala visit visa ya nnaku 30 nnaku 90 betanire babere nga bakola kyoyagala bandi muno mu UAE nenga naliyetaze okuba nga akola visa change nga sifereddwa visa nga nefuluma mukadde akatuufu Speed Express Tours and Travel ebeera ekigusa ale nekujjukizako n'aba Brewster Coffee Obsession Academy nga bo bakugula mu kukola coffee nawe nofuuka coffee lover anobeera barista owakabi nobeera nga ofuna akasente kosobola okujjako akasente akalungi akalimo basangibwa waneeno UAE gamba nga Abu Dhabi yewali main branch yaabwe ne Dubai balina mu branch ate ne Uganda baleseeyo branch empya anaba Junisco Constructors and Great Finishers Limited bafulu mu byokuzimba era nabo bakyalireko offices zaabwe of course Kampala bajja kubanga ate bakubira plan y'ennyumba ate bakuzimbire nezi septic tanks zine zitawunya tezijjula ate nga zitwala n'akafo katono ddala ku ssente ensamusamu mukasa services ku byensula ye yakigala wali eri Dubai gwe wenna oli musuubuzi oli ne muno oyagala akafo ate akaweweevu nga ate tekalimu nderembe genda maaso tobeere nga omucontactingako enamba yekweri awo ku screen yaffe obeere nga ate omwonera ne ku njala wakabinyo akola enjala ennungi omukyala nawe noonyirira nobeera bulungi ddala so wiki yali ku camera osobola okugenda ate ku tape shoot ku Urefa production n'omunoonyako ate nga mwana mulenzi kafulu nnyo mu videography mpozi ne mu photography gwe naye n'omukolo yagala bagukwate oyagala kuba bifaananyi ate ebeera nga oyita kwoyo enamba kweri tube nga tumukuwa mbulambalamba naye nga tweyanza kutufollowenga mwena basubscribinga ku Nyondo Media YouTube channel mukola kyamaanyi era abana bakusubscribinga musubscribinge era temwera bana kujiga kade kibayambeko nti muteka ekintu ekipya oba ofuna notification nowera nga olaba stories zino mulimu ekyokuyiga zituyamba era ogenda maaso nobeera nga ogifunye sharingirako ne munno naye abeere nga agifuna tokoma kutugoberera ku YouTube koka post ne platforms endala gamba nga Facebook, Twitter, Instagram ne TikTok era nga tukozesa Nyondo Media mubeere bulungi. Nyondo Media esinsira Dubai nebuna amawanga gonna walai edukiridde bana Uganda batalina mwasirizi. Hey! Nyondo Media tuli wamu naawe, Nyondo Media tuli wamu naawe, Nyondo Media eli wamu naawe, Nyondo Media. Nyondo Media esinsira Dubai nebuna amawanga gonna walai edukiridde bana Uganda batalina mwasirizi. Hey! Nyondo Media tuli wamu naawe, Nyondo Media tuli wamu naawe, Nyondo Media eli wamu naawe, Nyondo Media. Buli olowooza
Lowooza ku mugaati ogw'omulembe era omuwoomu ddala. Lowooza ku Baker's Choice Bread okukolebwa banno ba Baker's Choice Bakery. Bano bakola ne keekisi eza buli kika omuli ez'amazaalibwa, keeki z'embaga, keeki z'okwanjula, baby shower cakes, graduation cakes, donut mu bika eby'enjawulo, burger bread, loaf bread, amandaazi, daddies n'ebintu ebirala bingi. Kubako noti 7 noti 3 mwenda emunya 724 oba noti 7 noti 8 234 mukaga emu mwenda oba plus mwenda 7 emu 589 mwenda mukaga emu 826. Baker's Choice Bakery. Taste a Baker's Choice. Okuzimba kyabuvunanyizibwa naye ozimbye otya? Kangwanjulire aba Junisco Contractors and Great Finishes Limited bakafulu mu kuzimba amayumba aga buli ngeri, bazimba kalina ez'ebyuma, hollow sections nga kwotadde ne I-beams. Oyagala plani z'ebizimbe, plumbing, okuwayalinga amasannyalaze, okukolera compound, finishing amayumba, interior designing ez'omulembe, so nga tukola ne biodigester septic tank ezitajjula, ezitawunya, ezitwala ekifo ekitono ate nga si za kunywamu. Kati mwaba amasomero, emizikiti, amalwaliro, amakanisa, amakampuni n'amaka, mwettanire biodigester zaffe ez'omulembe. Tusangibwa ku Modern Havana Complex, omwaliriro ogwokubiri, edduuka eryokubiri Rubaga Kabusu Road, opposite Tavern Woods. Oba tukubire ku 0701 505 801 oba 0705 837 343. Junisco Contractors and Great Finishes Limited. Let your dreams be our project. Mugamba mutya baganda bange. Kansubire buli muntu ali bulungi. Visa change kyekizibu kyoyina, oli mu Dubai, oli Abu Dhabi, oli Sharjah. Gwe wenna ali eyo ng'onoonya visa, onoonya ya bbanga ki, onoonya nnaku mmeka, nnaku 3 mwezi gumu gwentegeeza bwe ngamba ennaku 3 oba emyezi 3. Ansa eriemu yokka ye Speed Express Tours and Travel. Oyagala kulambula, oyagala kujja Dubai, kumanya biki ebifa mu Dubai, oba mwana wa somero wali yagadde okujja okulambula ku Dubai. Ansa ye Speed Express Tours and Travel. Tugenda kulambuza Dubai yonna gy'oyagala okumanya, tugenda kufunira visa, tugenda kuwa air ticket, tugenda kuyambako okufuna hotel w'onaasula. Okumanya ebisingawo osobola ogenda ku website yaffe n'otunoonyako Speed Express Tours and Travel. Yeffe ffekka abaavaayo okusalawo oba wa visa entuufu oba wa air ticket wamu n'okufunira hotels, okulambuza Dubai, okunoonya ku kisaawe, okunoonyeza w'onaasula n'owummula bulungi. Gwe oli musuubuzi onoonya visa okoye okukubba, ansa eriemu Speed Express Tours and Travel. Jangu olunaku olwaleero tukyalireko ku ofiisi zaffe. Tulina ofiisi e Uganda, Abu Dhabi, e Dubai tusangibwa wano ku Daira Tower, 2nd floor, room number 202. Jangu otwebuuzeeko kyonna ky'oyagala okumanya. Omwana ali eyo, oyagala kumanya nti visa yange yaggwako, nina overstay oba oli eyo mu Katanda, okooye okulimba ababbi bangi ku street. Bambi temulimbibwa, Speed Express Tours and Travel wetuli okubanga tubeerawo nammwe. Dream, explore and discover. Tubaniriza mwenna bali ku Nyondo Media, amanya gange nze Gloria Morgan Cheswa aka Chaos / Danger. Ndi wano batuusako products okuva wano ku Nyondo Glim. Tuyina ebintu ebirungi naddala erifa abakyala. Tuyina products nga zigogola ffe abakyala, kunyirira, kuwooma, kulabika bulungi, kuwunya bulungi, tewakyalira nsiko. Manya abantu abamu tugenda ne twogera ku nsonga zino ne mwetwana nti nze siwulira ndi mwana muto, muganda wange oba tewasiko ojja sika wane Dubai.
ompulira ojja sika ojja naaba ekyogo ojja kwesiga ebizigo eby'omukisa ebizigo ebikuleetera emirembe oli eyo tolina mulimu naye tomanyi kikutawaanya naaba ku kyogo weesiige ku kyogo oli waneeno mbundi muwala mulungi naye tebandaba maama fe abatulaba tubajjawa kati nkwanjulira products zaffe sagala weekwase njagala buli kyenkulaga ng'omanya omugaso gwakyo kano kamanyi kano bakayita akadagala akasika enfu mwewunza nnyo ne mugamba ate nze ebyo sibitegedde enfu babi bayigirizanga mu ssomero kati mbibayigiriza bukulu okwata omubisi gw'enjuki n'okwataka olive oil n'otabikamu akadagala kano katini n'osika enfu omubisi gw'enjuki omanyi omugaso gwakyo kuwoomya kati n'ogamba ate nze siwooma bandyako gumu ne bandekawo munanga bakulyako bajja waffe kati tukuwa eddagala toyagala likozesa kano kasika njagala munneetegereze producer wange teekako kamera wano wansi ate nze olubuto lunene ate olubuto lunnuma ndwala enjoka sibitegeera olwange terwali luti kano kasala ne kakuwaka bode ng'akange ondaba tuyina eddagala lya buli kimu kyoyagala kano kasala olubuto kagogola emisuwa kagogola omubiri ne tubaawo n'eddagala lino kyogo okitabula mu bizigo okwata ebizigo si lotion nti okwate lotion bino ebizigo ebiyiika no kwata ebizigo nga Johnson kwata ebizigo nga Vaseline otabikemu ekyogo kyaffe kino mu bizigo ebyo gwe buli womalira okunaaba weerongosezaako bulungi nga weesiiga ebizigo ebirimu eddagala lino kino kyogo tukinaabira mu mazzi okwata amazzi n'ogassa mu baketi yo mwogenda okunaabira n'oteekamu ekyogo toteekamu nti oyiwamu ddiibuuda no okwatako ekisaanidde n'oteeka mu mazzigo n'ogabikako we gali n'omala n'ogakwata oluvannyuma n'onaaba ne weegogolako ebisiraani ne weegogolako buli kizibu ekikuliko n'ofuna ku mirembe naawe n'otereera kati tulina sabbuuni ono tulina n'ebizigo byaffe bino oyina embalabe sirina mbalabe mu feesi yange by the way musobola okundaba I'm black, I'm beautiful, ndi ku natural color yange okwata sabbuuni ono n'omunaaba bulungi tonaaba nga weekulubuunya wekute nnyo oba weeyonoona oyina embalabe kwata sabbuuni ono omunaabe mpola weeweetabu weeweesi lususu mpola omala okunaaba otegere nti otukudde okwata ekizigo kyaffe kino weeyiseeko bulungi bw'oba mukyala temwesiiga bizigo mu feesi ng'osiiga oti weeyonoona kwata ebizigo benga massage ng'omubiri gwo mpola mpola ng'omubiri gw'oyagala okuzza obuto ng'omaze onaba sabbuuni waffe ono n'ebizigo byaffe bineeno kati tulina ekizigo kyaffe kino oli mu Dubai gw'oguze buli bizigo bye bagamba kino kya bbeeyi kino kya layisi kino kikola kino tekikola tulina ekizigo kyaffe kikino wano bakiyita Nyondo Gleam kikola togenda kweruka togenda ku fadinga skin egenda sigala nga webadde naye egenda kunyirira egenda ku glowinga your skin is gonna glow nga toliimu kabalabe toliimu ki you can look at my skin ndi muddugavu naye sina mbalabe ndi muddugavu naye skin yange erabika bulungi ne wemba seesiize ebizigo naye nga naabye feesi yange eyina oil oyo gwereeta omulungi nti buli wennaaba neneesiga bino ebizigo olusulu weweera kati olususu buli obutuli bw'oku lususu we bubeera nga buli open olususu lufulumya ebikyafu kati womala okunaaba ne weeyisaako akazigo kano wummula bulungi gwetereera relax ne woonoddamu okunaaba olunaku lwe lumu n'otobyezza ku lususu olususu still lugenda sigala nga luli smooth nga lussa bulungi ate nga luweweevu bulungi mwebale kulaba products zaffe nsaba mutuwagire musobola subscribinga ku Nyondo Media ne mulaba products zaffe enamba yaffe y'essimu yiino gwayagadde okola order tusobola okudelivaringira okuba bukubi ku nnamba eno Instagram, Twitter and Facebook at Nyondo Media. Toyanziza nnyo. Come and support us. You can subscribe
tujja kuba tukufuna wonna oba otwetagidde. Thank you.